bali emitala w'amayanja mwebale nnyo futsoja yenna bwubanga omumanyi kubanga omutegeera bulungi kubanga omutegeera bulungi era tosobamukolera tolina nsonga lwati kyotunuwa wasobola okubaako tomuwa ekyokunywa kimwe abaana bano bayita mubingi abaana bano bakola omulimu ogw'enjawulo abaana bano bakola omulimu ogw'okusangika abakulembeze baffe oliawo nabo bakola ejyabwe naye bano abaana bafusoja bamuliranga oli abajeregerera mikozi yewabitibwa mikozi ya kuba akasentekerawo bulungi nebajeregerera abantu ebantu ebajeregerera babeererawo kubutambulanyi babeerawo mu mbeera yonna abantu ba bobi bano be bantu ba wansi bano bafaanana bano baali kino kyali kyatera okwogera kati n'abagamba ndi muntu wa wansi erabe ekiri mu nsiko abaana bakutusoja tubawenga bakusaba ecupa y'amazzi ng'osobola gimuwe olina kontakiti ye mukubireko omuyozeyoze mukubireko omubuuzeeko mukubireko omwagaliza ebirungi kozi bayita mu bingi sekirite yabakutusoja esekirite yabakutusoja abasajja abasajja balina emitima abasajja balina emitima balina engeri gyebavugamu his excellence oba kyakakitentamu ekyategerekeka abasajja balina engeri gyebavugamu omukulembeze w'eggwanga gyekitategeera his excellence oba kyakakitentamu bamuyisa mu kisiko nja kuba nkulimbye okugamba nti tuli wano nange simanyi we tuli omubaka beti namboze yatukulembedde eyo emaapu gye bamuwadde emaapu gye bamuwadde abasajja ab'ebyokwerinda abasajja ab'ebyokwerinda batemu nnyonyonyini ddala abatute his excellence naye ngaensonga emugaana ensonga emugaana okubaako kyakola his excellence robert chagulanyi sentamu excellence bamuyisa mu kisiko bamuyisa mu kisiko bamuyisa mu kisiko tetumanyi nawe tuli omutima omubi ogwegoze baako my god laba gye bayisa omukulembeze w'eggwanga laba gye bayisa omukulembeze w'eggwanga omuntu awa omusolo munansi omuntu awa omusolo munansi bwatyo bwayisibwa bwatyo bwayisibwa ¡Gracias!
Marero. Grande. Oh my God, sometimes Olumosirikiriramu nga tumanyi ggwanga lyaffe lye ligenda, nga weewuunya kiki balansi kye baagala. Bino byona nga mmaze biraba. I think it's a high time we say enough is enough. Omusajja ne mukulu takyatwagalamu. Omusajja ne mukulu takyatwagalamu. Excellence Robert Chagulanyi Ssentamu, musajja wa ddembe. Thank you.